nze gwolaba naliko omuto ng'ebintu bwe bibaawo ewaka ffe tutuula wali kuzannya buzannya ebintu ne byekola. Kati olwaleero bwe sibyetabaamu obuvunaanyizibwa bwange mba mbusudde era ogenda okulaba ng'ekitundu ekikyo ky'olina okuzannya kikuyita gwe senkaayo oliwa ng'era ogenda. Kale bwe tuba twaliko abato nga kaakano tukuze ekiseera kigenda kutuuka nga tuli bakadde nga waliwo abato era nga waliwo abakuze. Kitegeeza nteekwa okulowooza ku bazzukulu bange. Katonda nga mpadde ekisa nteekwa okulowooza ku bazzukulu bange baliba batya, ebikolwa byange guliba mukisa gye bali oba guliba muziziko gye bali. Ffe kyetuva twebaza omutonzi atuwadde ekisa okutukozesa obulungi eri abalala. Oba oli awo bazzukulu baffe baliyimira ne bagamba obyo byali bigambo bya jjajja wange era jjajja wange yateesa bw'atyo yayogera bw'atyo. Ogwo gwe mukisa. Kye twagala bwe butafuuka kikolimo eri bazzukulu baffe wabula tubeere omukisa ng'omwana bw'ayimirira n'agamba ndi muzzukulu wa Senkaayi atudde ekitundu bwe kiti nga nze bwe ŋŋamba ndi muzzukulu wa Sserunkuuma Esseguku. Simwegaana, simwewala, simudduka kubanga yafuuka omukisa gye ndi. Naawe oteekwa okwebuuza gwe nga ggwe oli mukisa eri abaana bo, onoobeera wa mukisa eri bazzukulu bo, oba ggwe olowooza nti obulamu bukomye ku